mwebisajja bya dipi blog eno message yamu mpuga nakabinjako watumiere debe lya mu mwatumiere debe lya mu eri Abed Bwanika dibayisizeewo message lijja kumpe wone neriyogerange litategeera kumbe omuzanyo muguruse bulungi nnyo mwebale nnyo message twajifunye naye nange nyongera okubajjukiza nti mpuga engeri gye kiri nti mu bendo bendo lyebuddu bakumanyinga omukulembeze kwe gamba oli ku level yemu ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Yohan Investment baku investinga mu sente zaabwe nange nkabagamba temugezane musiruwala mbusimanyi mukola nupu buloko mbusimanyi mukola people's movement people's power ochulira ngabwe muyino olwedde ka DP buloko ngate mulimu ababaka muwera owulira mukola ekintu kimu muwandiise akabiina akamu mukawandiise anti baba wana mukawandiise gasajja mmwe agatakuta gasajja mmwe agageza embuto naye nga mulaba nti no mwagala kufuna bisero bya mbuto mulyoke mukkirize nti neggwanga liggwaawo muwandiise akabiina akamu anti mulaba nti Kyagulanyi mumugerageranya kubeera ku levo zammwe muwandiise akabiina akamwe mujje mwesimbewo aka DP bulogo temwetaaga kukola kibiina kirala kyonna olwedde muyina ekibiina okiwulira mwetaaga bwetaazi kukiwandiisa mukiwandiise mujje munsiike mu kifo ky'okutuma lino eddubu lyammwe eri Abed Bwanika ne libayisizangawo paasi atukkiriza faba mutukkiriza mpuuga taata jangu obalaba oli w'amaanyi nnyo jangu omwesimbeko naawe wesimbe ne ku mukamawo Museveni aye tujja kubeera tuli bulungi musaaga mumbadde mulowooza mwoparetingira wansi wa nuupu muyisa biddiiru byammwe mubiyisaawo ne bino ebisajja byammwe bimuwanga kivumbi gasajjamu mwakafa olumbe gasajjamu muligabi nnyo n'okusinga Museveni muli babi nnyo n'okusinga nakyemalira bisajjamu musobole okutta omuntu era abantu abagamba nti nno abanatahiza Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu baana nzaala ya nakalanda batuufu gasajjamu muligabi nnyo muleeta akabiina akammwe mukawandiise okiwulira gwe Matayasi Mpuuga okuleka ng'ovuddeyo n'omenyawo ebigambo by'ekisajja kyammwe kya Abed Bwanika kuba ekyo ekisajja kimanyiira nnyo n'olala kyamanyiira omukulembeze busimanyi Robert omukulembeze His Excellency Principal genda oyo tule ku mmeeza y'emu ne nakyemalira mukama waakyo asobole okubeera ng'ate abasibe baffe abaana baffe n'abo ababuzibwawo naye omukulembeze waffe oli mugezi nnyo ebbanga byonna kati ebisajja bino ebikulu ebitakyayina bwongo butoola na bulowooza byo birowooza nti no birudde mu politics wa Uganda bigenda tegeera buli omu mugezezaako nnyo okuteeka mu Kyagulanyi ekyammwe kye mwagala naye temumanyi gye yava temumanyi yatandika atya temumanyi ngeri gye yabonekamu kati bisajjammwe ebikulu bikagwe ensonyi ebirudde mu politics naye nga muliwo kubeera nti nno mukusansawo zammwe muleeta akabiina akammwe aka DP buloko 2026 tali wala nnyo mwaka gumu gwe guti muleeta akabiina akammwe mukasimbeko nsu Mpuuga anti mulabanga okutula mu Buganda kyekibanyumira mugikutulemu watizibuddu okiwulira ani agenda okulowooza entegeera yammwe mulowooza ne mubeerawo nga bekaseera musasula abantu nga mukama wammwe Museveni nammwe yenkola gye mwamanyira kusasula buli omu abayisizeewo ekyammwe Abed Bwanika dibu gwe busajja gwegwe ogukulu nze singa mbadde ndi kugulawundi gwe kisajja gwegwe ekijjudde envi mu biwato gwe singa mbadde kugulawundi gwe nze gusajja gwe we twali badde nga tulinayo meeting emakerere ekavule nze naali kukubya ekibooko baaligenza okujja okutwawukanya nga nkukubya eka ezange gusajja gwe kubanga gusajja gwe nkwewulira gwe obukulu gukagwa ensonyi nkwewulira naali kukubya ekibooko nze kuwaga amabina gojja ozunza n'obugulu obukulinga obukomo bisajjamu ebitalina magezi mujjuze embuto wabula muliwo kimu kubeera nti eggwanga lyaffe likka wansi nga mmwe muliwo okuzanyira Museveni muzanya date politics bisajjamu muli bikubi bya zaala muli
kubibya zara mwala bewaje ekitangala ne mujja ne mwelipira lwaki mwasigala mu kadipi buloko kamwe mugule wechi muwandisa kabina kamwe mbwa mwe muwandisa kabina kamwe mbwa mwe abadipi buloko bumba mulamati no muwe lokusajja mujje mwesimbe mujje na mwesimbewo nelo no kisirusiru wa moyo gomuli mukola abuno simanyi mujja kutandika wechi minanga mukije mu byaffe mukije mu people power oba mukirilete dinga china kaka kwato kunupu kabatanda kabatanda mbwa mwe anti tewali binabite bichali kombu no chikaste chirundi abavuma zabavuma ndi mwana nda ya nakalanda siva kalamoja siva mu west siva mu east mba mu central region amwe muganda woman mbwa mwe mutuleta ko obukopi no obulera obukopi kubanga kasera nga muli bakomba boxi musabiriza temukuta muli bankwe shaitwani mwe